katonda olw'amakyagairo mu linnya erya mukama waffe yesu mwana katonda omulamu atuwadde omwaganyi omulala okubeera nti tusaba naawe nga bwe kiri bulijjo Saturday Sunday ku Monday tubeera nga tuli butereevu ku mpewo za radio yaffe Impact FM Lwasa Mayinja Iganga tukyebaliza katonda nti ate era tubeera live Facebook live era nga ne bwogenda ku YouTube channel ya Bethel Church era obeera nga otufuna mu linnya erya mukama waffe Yesu olw'ekisa kya katonda. Njagala okubaza katonda olw'aba viewers baffe bonna abatulabira mu mawanga. Nalabye edda muwala waffe Taape Batakana wali mu Canada ne muwala waffe asaba aweebwa nga bonna bali ku mukutu already bali kutulaba wawochinga. Mbakakasa nti tosobola kunoonya katonda n'oviiramu awo. Ekyo kinzizaamu amaanyi bulijjo mu linnya erya mukama waffe Yesu. Bulijjo nkirangira nga nkugamba nti mubagenda mu kufiira mu buvuyo obwa coronavirus, accidents za nnyonyi za nnyanja, amasannyalaze, emitawaana, toliimu n'akatono mu linnya erya mukama waffe Yesu mwana katonda. Kulamusaako nga ngamba nti mukama yeebazibwe yonna gy'otulabira mu linnya erya mukama waffe Yesu awamu n'abantu abatulaba era n'abatuwulira e Uganda e Kampala mu linnya erya mukama waffe Yesu. Omusumba Ssembatya Kimanyi ali ku mukutu, oyo Bishop Mulamba ali wali Luweero, partners bonna abatuteekamu ssente yonna gye mubeera nga musinziira, aba Bethel Church Iganga muwala wange asaba aweebwa okuva e Canada wali wakaweereza emitwalo 10 okuwagira obuweereza mu linnya erya mukama waffe Yesu awamu n'abantu baffe bangi n'abamu abagenda okutandika okukikola. Kino kye tukola kitwala ssente mukwano gwange. Buli wogamba nti ngenda kutandika okubeera nti nkola ebintu ebibuulira enjiri biba bitegeeza ssente. Enjiri ssente by the way. Kyova olaba Yesu bwe yali atandika enjiri yagitandika nga atandikira ku baavu, kubanga Yesu yategeera nti ekintu kye bayita bwavu tolina bw'osobola kubeera mwavu n'obuulira njiri. Olaba ya Lazaro yafa nga tayogeddeeyo kigambo kya njiri n'ekimu. Obwavu bubi nnyo. Kituufu yagenda mu kifuba kya Ibrahimu ye naye yava ku nsi nga tabuulidde ku njiri lwa bwavu. Era babigamba Lazaro omwavu. Kati Lazaro omwavu amaliriza ne bwe yazuukira era teyabuulirako bantu nti nalabye kino na kino mu ggulu, kubanga enjiri kitegeeza ssente. Buli lwobeera nti ogenda kubuulira enjiri tolina bw'ojawukanya na ssente. Kyova olaba tubasabira financial breakthrough amakyagalo. Abantu bangi mulina ebigendwa mu bulamu. Ngenda kubeera nga njogera ku ekyo. Katonda agenda kuyamba okubeera nga otuukiriza ebigendererwa byo mu bulamu mu linnya erya Yesu. Nkiddemu katonda agenda kuyamba yonna gy'otulabira. Wali twali ku katonda kujjukira. Kati ku mulundi guno katonda agenda kwegatako, akwambaza amaanyi, akwambaza amagezi, akuwa omukisa ogugenda okubeera nga gukusomosa otuuke mu bigendererwa byo mu linnya erya Yesu. Abantu abasinga obungi mu nsi olaba omusumba Talima Julius era gw'owuliriza mukwano gwange tuli ku Bethel Church Iganga okuweereza katonda olw'ekisa kya katonda mu Uganda. Abantu abasinga obungi mu nsi olwaleero abalemereddwa si lwakubanga nti tebaagala kukola era n'eyo amawanga abantu gye batulabira mbakakasa nti eriyo abantu nga they are struggling with financial breakthrough. Abo bangi nnyo. Abantu bonna abali obubi tekitegeeza nti kwegamba tebaagala kukola. Abantu abasinga obungi bakimanyi nti buli muntu gw'olaba ali obubi, buli muntu gw'olaba omwavu kwegamba abantu bano bakubanga tebaagala kola oba tebalina maanyi. No, abantu abamu bali so hard working naye nga abantu abamu balina ebibaziyiza, balina ebibalemesa, balina ebibalwanyisa. Amakyagalo nazo okwogera gy'oli mukwano gwange katonda agenda kukuyamba kasitona amwekwata, kasitona amwekiriza. Yesu Kristo agenda kuyamba. Ekyo kye kyaleeta Yesu. Bayibuli egamba nti Yesu bwe yali omugagga, wali mu kitabo ky'Abakolinso Bayibuli egamba nti Yesu bwe yali omugagga n'alyoka yeeyavuwaza alyoka ajja atugaggawaza abaali abaavu. Yesu ava mu ggulu ajja atuwa skills ezikusobozesa okubeera nti osobola okuwangula ekintu kye bayita obwavu. Bwe yali omugagga ne yeeyavuwaza ajja atugaggawaze ffe abaali abaavu, ffe abaali abanaku, ffe abaali balugojjame, ffe abaali bampale enywera mugwa, ffe abaali bansi yaleeta. Ekyo kye kireeta Yesu mukwano gwange mpuliriza. Pawulo olumu yali ayogera statement n'agamba neebaza Katonda ku lwa Yesu eyafuuka amagezi gye ndi. Mu Bakolinso ekisooka essula esooka statement eyo gisanga Pawulo ayogera. Naye jjukira Pawulo yali ayogera bino yali professor
katusabe mukama nkwebazuula amakyagayo banga ngenda kubeera ngabana n'abantu b'ekigambo era tugenda kubeera nga tusaba essaala y'okukkiriza tine katonda byonna bisoboka tine katonda tugenda kusobola tugenda kuva mu mabanja tugenda kuva mu bupangisa tugenda kuva mu kutambuza ebigere tugenda kuva mu bwavu tugenda kuva mu kunyomebwa tugenda kuva mu kugaanibwa ne katonda ebintu byonna bisoboka mukwano gwange ali eyo gyonna gy'otulabira njagala oyimusa okukkiriza mu linnya erya mukama waffe yesu tine katonda ebintu byonna bisobola okuba byagaana kubanga amazima gali nti mu nsi ensi ejjudde ebintu ebiremesa ensi ejjudde abantu abataagaliza abantu abamu weewuunya baloga bannaabwe abantu abamu weewuunya baseketera bannaabwe abantu bamu weewuunya ekimukeza ku makya kunoonya ngeri ki gy'alemesaamu gundi akola atandise okuzimba abamu bajja ne baseketera abakozi bange katonda agenda kuyamba buli lwapataninga naye katonda tasobola kuleka mu bizibu abasajja baabano bakola partnership ne yesu mpuliriza ngamba nti yadde ebintu bibadde biganye bibadde biremye eyo gyoli eyo yonna gyobadde otulabiranga ebintu bidobonkanye ekintu kimu kyenkuweerera amagezi kola partnership ne yesu katonda bw'anaamala yesu anaamala okwegatako bannyabo ne basebo tosobola kubbira tosobola kuwangula tewali asobola kuloga teboolaba ab'otunulira olwayo be weesiimisira be weegomba tulina abantu bangi abayimidde makubo gaffe nga balowooza bagenda kutulemesa okutuuka gye tulaga bagenda kutulemesa okutuuka magenda gaffe naye kubanga twakola partnership n'omusajja atamegebwa onobo omuteeka ku musalaba aguvaako yadde nga kwegamba afudde aguvaako onobo bamuteeka mu ntaana ennaku 3 avaayo n'atandika okulaga n'agamba ebibatu byange oba tomasi okyawakana ebibatu biibino ebikakasa nti nze nali nfudde naye kakati ndi mulamu si ekyo kyokka eriyo ne bamalayika bakujulirirawo ne bagamba munoonyeza ki omugagga kati eriyo abantu bano booleka ku mizigo wapangisanga be bafaananga bamalayika abaali batwala mawulire babuulira abakazi bano abakeera ku ntaana bagamba lwaki munoonya omulamu mu bafu tali wano ono yazuukidde egenda kubeerayo abantu abakujulirawo nga gwe toliiwo oyo wano yavaawo kati ali muyenga oyo yavaawo kati yalinnya ennyonyi oyo yavaawo kati akola bibye nga balowooza okyakozesebwa ekyo kyenjogerako kubanga emiyaga egyakulemesanga gwe mulimu gwaleeta yesu okugisirisa eddogo lyakulemesanga gye mirimu egyaleeta yesu okusirisa kyova olaba omuwandiisi wa bbaluwa za yokaana ekisooka essula y'okusatu okuva ku lunya lw'omusanvu lwa 8 lwa 9 agamba for this reason that's why the Son of God Jesus was manifested in order to destroy the works of the devil. That problem is the reason why. Is the reason to why Jesus was manifested. That poverty is the reason why Jesus was manifested, that he may deliver you from that poverty. Ewunya is one of the major reasons why Jesus came. Ekireta Yesu mukwano gwange yembeera ye yasajjuka kwe kubonaabonako okugema. That's why yesterday, but when I remember as if I was telling our viewers, Jesus said in the book of Matthew chapter 11:28 that you come to me all are heavily laden, I shall deliver you, I shall offload you, I shall relieve you, I shall offload you. You come, just accept to come. Gwekiriza kujja bujeri Yesu n'emigugungu gyonga bwe giri bino ebibadde bikulemesa okusomoka bino byonna lwaki tetusoma kyawandiikibwa mu linnya erya mukama waffe Yesu oli mulabi mulungi nzikiriza nti wetumalira saala eno wetumalira kwegamba message eno wetumalira amakya leero katonda agenda kuba akyusiza ebyafaayo byo ekyo ekibadde kyewangane muwagendago oba kyagala tekyagala kukakasa kigenda kuvaawo nabadde nsaba n'omuwala ng'ali Saudi Arabia ali Madina mukama we ng'aganye okumusasula yankubidde yampeereza message ku WhatsApp esaawa zabadde 2 ez'ekiro nampeereza message yabadde ndowooza emu kitundu nampeereza message ng'ali mu kukaaba n'amaziga n'agamba boosi wange ali kulaga ekifaananyi nti kwegamba tagenda kunsasula gino myezi 2 tansasula ate ng'abalala bonna be tukola nabo nabadde nga mpulisaganya nabo bo bamaze okubasasula animba banka sinzigule naye bali bonna ate banka nzigule ne mugamba nti togenda kulyaza amanyizibwa n'essiringi 11 ne tusaba naye nemuweereza n'enziramu nemuweereza esaala eri mu ka audio nengimuweereza
ankubide olw'amacha leero. Now it's yesterday. Yabadde apereza message kumacha nangamba musumba kino kyewunyisa omusajja yabadde aganya okusasula sente esawa 3 ngomaze okumpereza message obubaka obwokunsabira omusajja yavuddeyo n'asasula sente zange zonna n'agamba era akuweerezaako ekimu eky'ekumi era kituuse Uganda mukwano gwange emitwalo ngana mpuliriza oyo ye Katonda gwe twogerako ekimuleeta kwe kubeera nti akuyamba ove Misiri gy'obadde obonaabonera akuyamba ove ku mulimu ogwo gw'obadde okola nga tosasulwa akuyamba ove ku mulimu ogwo gw'obadde okola nga you are underpaid akuyamba ove mu mbeera eyo ey'okutulugunyizibwa ey'okutambuza ebigeno ekyo kyekyaleeta Yesu kyobalaba Bayibuli egamba mu Yokaana 8 whosoever the Son sets free he shall be free indeed. Ekintu kasitokiriza Yesu akusumulira ddala kwegamba notaddayo bw'akyetegeeza nti bw'akuwa omukisa blesses you then no one can withdraw you from that blessing. Bayibuli egamba essuula y'okunamako abatulaba tuli mu lunyiro lwa 35 Bayibuli egamba nti essuula yakuna olunyiro lwa 35 Mark chapter 4 verse 35 awo ku lunaku olwo bwe bwali buwungedde n'abagamba nti tuwunguke tutuuke emitala w'eri bwe baaleka ekibiina ne bamutwalira mu lyato nga bwe yali era n'amaato amalala gaali naye awo omuyaga mungi ne gujja amayengo ne gayiika mu lyato n'eryato lyalinga ligenda kujjula ye yennyini yali yeebase mu kiwenda mu kigugu ne bamuzukusa nga bagamba nti Mukama waffe tofaayo nga tufa n'azuukuka n'aboggolera omuyaga n'agamba ennyanja nti sirika teeka omuyaga ne gukakkana n'eba nteefu nnyo omuyaga ne gukakkana ogenda kweyongerayo n'olugendo ogenda kweyongerayo ogenda kunyumirwa obulamu coronavirus wali akankanyiza ensi yonna abanene n'abatono abagagga n'abaavu naye mpuliriza ogenda kweyongerayo kasita okola partnership ne Yesu bano baali bagezi nnyo bakola partnership nga batambula wamu naye bassa kimu wamu naye bakkiriza kimu naye basabira wamu naye baweereza wamu naye kati abawa idea ennungi abagamba wano wembasanze saagala puliriza saagala kwegamba musigale wano njagala mugendeko ku side endala y'ensi banyabo ne basebo abantu bangi nga tonnatambula oyinza okulowooza nti ensi yonna eri bwetu naye bw'ogendako ku the other side ngenda kukusabira amakyagayo Katonda akusomose ogendeko ku the other side ogenda kulaba obulungi bwa Katonda ogenda kulaba essanyu ery'obulokozi ogenda kulaba ebyamagero bya Katonda mu linnya erya Mukama waffe Yesu ndaba abaana bange abali mu nsi z'ama abantu betusabidde essaala era kati bali ku online batulaba sisatape batakala n'abalala mbali kutulaba twasabanga nga abantu bajerega abantu nga bawemula naye nawe you are on the other side of the world mulabanga ebintu byali Uganda sibo biri America sibo biri Canada bw'otuuka mu nsi zino enfuufu ye Uganda ogyerabira ono kasasira tava ku nguudo anyokako ensowera buli kaseera omwerabira amaziga g'okaabye ng'oli mu buzigo ag'ogerabira banyama ne basebo Bayibuli egambye Mukama waffe Yesu mpuliriza pulaani ya Yesu buli bw'okola partnership naye kwe kubeera nga aleeta akuwa ideas empya bana abagamba tuve wano tugendeko ku side endala naye baba bali mu process eyo Bayibuli egamba omuyaga ne gukola ki ne gugolako kagubaziyize. Oh my God, njogera yoli muntu gwe watandika olugendo olina ekintu kye watandikako ne wabeera ekintu ekyayimira mu kubo lyo ne wabeera ekintu ekyaziyiza watandika bulungi bakushortlistinga nolowooza ogenda kubeera nga oyitamu wakola ne interviews era ne bakufulumira ne bafulumanga oyise bulungi naye ne wajja waawo ekyo omuyaga ogwo gwe twagiridde amakyagalo kubanga ne Katonda ebintu byonna bishoboka buli lwe tukola partnership ne Yesu ekigendererwa kye kyakukutwala ku the other side comes to Christ Jesus or accepts or believes Jesus
he becomes a new creation and the old things are passed away. Owulira omuntu yenna tagambye abamu ku bantu kyali badde kisosola nti abawanvu bokka abanene bokka abayivu bokka no okwegamba kino kitugatta nti omuntu yenna bw'akkiriza Kristo Yesu yadde Munnayuganda yava Bunyamusoga kyava afuuka ekitonde ekijja ebyedda byonna nga bikoze eki ekyo Yesu kyagamba abayigirizwa mu ssula esooka ey'amako n'abagamba mujje muyite nange ndibafuula bannagagga mujje muyite nange mubadde bapangisa naye ngenda kubafuula bannalodi kubanga tuyigira kuye engeri gyetakola ebintu era olaba bano batandika nabo okuzikiza emiyaga Yesu bw'amala okuvaawo bano kuba baali bayigira kuye bulijjo nabo batandika okuzikiza emiyaga batandika okusirisa emitawaana batandika okugoba emizimu batandika okukola ebyamagero ebyanaamiriza bannyabo ne bassebo Katonda mwetegefu okukolerayo ekintu Katonda mwetegefu amakyakalewo okugulawo enzigi ezibadde zeggala mu maaso go Katonda mwetegefu okuzuukiza abafuubo bobadde obonaabona nabo Katonda mwetegefu okukyusa embeera yeeyo ebadde kukabya amaziga so long as you just accept to partner with him banyabo ne bassebo ekyo kyokka kyekiremeseza abantu abalokole okubeera nga balotolera mu bulokozi omuntu alokoka naye bwemumugamba tambulira mu butuukirivu ate n'agaana abantu batulingiriza batumazeeko emirembe no bino kwegamba singa bwe nakula nze bwe ngenda okusigala kasi toyingira mu Kristo Yesu otandika okukyusibwa oyigirizibwa ekigambo kya Katonda ekigambo kya Katonda kino kitandika okugeziwaza n'otandika okubeera ng'otegeera amakubo ga Katonda n'otandika okutegeera ebintu ebisanyusa Katonda n'ebitamusanyusa n'otandika okutegeera ebintu by'okola Katonda n'akuviirayo n'akuwa omukisa ng'omukisa teguliko bwinike nze ndi just iganga nga bw'ondaba tuli Uganda naye eriyo abantu nga kwegamba bali Kampala bali amawanga baneegomba nga baneesimisa beegomba Katonda wange beegomba obulungi Katonda bw'akoze Katonda yeerayira n'agamba kasi totambulanga bwenjagala kasi tokola partnership nange oba oli mu kibuga oba mu kyalo naakuwanga omukisa Olinye lya Mukama waffe Yesu era ebiseera bitono nnyo mpulaninga okukola faamu yange ng'amatanya gange engege ndya zange enkoko ndya zange amagi ndya gange buli kintu kyonna nga tewakyali. That's the life we deserve when we make a partnership with Christ. Ekintu ekituleeta Yesu banyama ne basibo akutwala ku the other side akoleki akuyingize mu kiwumulo kyova yagamba mujje gyendi mwenna abakooye era abazitoowereddwa ngenda kubawumuza mbuuza ekibuuzo kintu ki kino ekyefudde kiwajje mu kkubo lyo Bayibuli egambye nti omuyaga bwe gwagolokoka bano ne batajjukira kano ke twamala okukola partnership ne Yesu ekitwetaagisa buli ekitulumba kukiwawabira eri munene ekitwetaagisa buli ekitugolokerako kubeera nga tukiwaayo oli yennyini yamanyi ngeri kijagera okukikolako yamanyege Bayibuli egambye nti Yesu n'aboggolera omuyaga amaanyi ago gali mutali mwa Julius olwaleero ngenda kwogerera embeera yeeyo ngenda kwogerera amawanga agabadde geggumisa ngenda kwogerera road blocks zobadde nazo emizizi kejo ejejo those road blocks those hindrances eyo Katonda yayawula ennyanja emyufu akyali Katonda tubanyabo ne basebo Katonda yajjawo river Jordan abaana basene beyongerayo akyali Katonda yazikiza omuyaga guno Bayibuli egambye ennyanja neba nteefu nnyo obwavu ogenda kubwerabira kyentegeeza obupangisa ogenda kubwerabira nga Yesu amaze okusomosa kubanga wasala okukola partnership naye abantu abatulabira mu mawanga muleme kwerabira kuwagiranga buweereza bwaffe kubeera nga musindika kwegamba ensigo ez'omwezi ebimu eby'ekumi ebyokwebaza ebiberyeberye Katonda ebyo byebimusika n'atuwa omukisa Yesu kyeyagamba omuntu bw'agaba mu Luka 6:38 ti omuntu bw'agaba aligabirwa ekyomuyika ekisukundiddwa ekikatiddwa era kyalisitulira mu kifuba bulinnya erya Mukama waffe Yesu Katonda gwempeereza wano Mukama wange Yesu Uganda gwe ndabye ng'okola ebyamagero ndabye ng'oyambye abaana be badde balyasamanya mu nsi z'Abawarabu ne mbasabira essaala n'okola ebyamagero babosi baabwe ne babawa ssente zaabwe
ey'omuwala omulala gwe nasabira baali bamulyaza amanya emyezi 6 naye bwe tumala okusaba Saala Katonda n'akola ekyamagero omwoyo omutukuvu n'alumbanga boosi we ng'alaba omusajja ajja n'ayogera naye mu Luwarabu lwategeera n'amugamba sasula omwana sente ze sasula omukozi sente ze ndakera kumacha nakwata akavu wa myezi 6 n'agamba nkoyo okunsindikiranga abantu abamanja olwaye tusindika malayika wa Katonda eri boso yabadde afuuse omuyaga abadde yegulumiza mu linnya lya Yesu tusindika malayika wa Katonda tusindika amaanyi ga Katonda mu linnya lya Mukama Yesu ati Bayibuli egamba ebitasoboka n'abaana b'abantu bisoboka na Katonda yekka tusobola amafuta ga Katonda amaanyi ga Mukama gago gayita nangira amaanyi ga Katonda amachagayo njogera mu linnya lya Mukama Yesu emiyaga gyonna egibadde gyagoloka emiyaga gyagoloka mu bufumo bakuba bulungi embaga naye omwana abuze kati omusajja afuuse muyaga omusajja afuuse ennyanja emyufu naye twogera mu linnya lya Yesu Katonda yayogera mu Deuteronomy chapter 7 n'agamba tewabeere nga kigumba mufe oba ne mu bintu bye tulunda Mukama asaba weegulumize ogula olubuto lw'omukazi oyo mu linnya lya Mukama Yesu Katonda owaba Katonda Mukama asaba weegulumize amachagalo nga tusaba eri abasajja n'abakazi abantu abadde bakaba amaziga batulabira Uganda batulabira Kenya muwala wange namali ali Kenya atulaba bulijjo mu linnya lya Yesu usubula amafuta ga Katonda gago otole ekyamagero lwayo amaanyi agakusobosa amaanyi agasirisa buli muyaga gago gabatobero lwayo yonna gye mutulabira bapatanazi mwasala okupataninga ne Yesu atalimu tugimusa mu maaso ga Mukama abantu nga badde bweru babadde basirana visa zibadde ziratera okugwako weralikira ng'olikomawo e Uganda nga tolina kyokomyewo nakyo ekyo kisazaamu olwayo ndagula omulimu gw'ekyamagero ndagula financial breakthrough ndagula mu linnya lya Yesu promotion ez'ebyamagero oyo yali yamira mu kkubo lyo ery'okufuna promotion yo tumulagira okuvaawo asabumiting eri Yesu obaana ba Katonda omulamu embuyaga ya sabumitinga eri Yesu abaana ba Katonda mikwano gyange yonna gye mutulabira tewali kintu kitasobola kusabumiting eri Yesu Bayibuli egamba Mukama Yesu bwe yamala okuzuukira mu kitabo ky'Abafilipi Bayibuli egamba naawe erinnya ebisinga amanyamala gonna buli vivi ebyokunsi n'ebyo ebyomugulu Bayibuli egamba bivunamire erinnya lya Yesu ndagira embeera yeyo ebadde yasajjuka ebadde okukabya amaziga okuvunamira Yesu amacagaleero mu linnya lya Mukama Yesu subula amafuta ga Katonda gago ekintu ekyo ekyakutomera ekibadde kitandise okubba ssente ozitwala mu malwaliro kikutempulangirako okusimulwa amaanyi ga Mukama gago gayita weebale kibanye empologoma Mukama wangamba ayi Mukama there is nothing impossible where there is a prayer. As we pray this morning, may you stretch your mighty hand, Father, to rescue and deliver your people. May you pave ways for them in the mighty name of Jesus. Rikoteke bosata riababababa oyambala mafuta agapeva machagaro wanatukere boswo anaba mwenye lwalo ogenda kwa unyeje mutuseko na yenga banyi gapeva manyi gasala tusaba bulinye lya Mukama Yesu ndagula mu linnya lya Yesu ezije zali zegala leka zikugulira olwalero usubula amafuta ga Katonda gago gakwegata nawe engalo ya Katonda ekobako mu linnya lya Mukama Yesu Katonda watambulanga n'abaana ba Isirayiri mudungu boyogera mu kitabo ky'Okuva ng'otambulira mu mpagi ey'ekire n'omuliro emisana n'Mukama Yesu oyambala amafuta agakuwanguza oyambala amafuta agakwongerayo agakuwasala enkomi agakuwa promotion bulinnya lya Mukama Yesu Katonda agagali omulamu linnya lya Yesu twogere ensozi ezo ezibadde maaso go bavaayo olwaliro bakyo bakyawandiikibwa Matayo 17 betunaabeeranga n'okukkiriza okulinga akasibo ka Kaladaali tunaalagiranga ensozi liva wano genda eri Mukama w'abakama Yesu waliwo abeetaaga obwavu waliwo abeetaaga amabanja betukulagira vaawo mpozi genda eri abo naye olwaleero bano baana ba Katonda balina okubeera n'omukisa balina okulaakulana balina okugazi
baziwe ensalo zaabwe balina okuzima amayumba balina okubeera promoted highly favored mukama ndagulaga nabbi wa katonda amacagano mu linnya Yesu katonda w'abakatonda abaana bawanise emikono baabalo bayita erinnyalo mukama w'abakaba Yesu abaana bakatonda abo mukama goloka amacagano yamba abantu bo Yesu yamba omukazi oyo mukama abadde akaba amaziga omusajja yamuleka muzigo mukolere ekyamagalo Yesu ndagula amafuta gaabo gegatana omukazi gwe okali amaziga gabala katonda akuviirayo bulinnya lyabakama ffe Yesu ffe Yesu yatugamba essanyu lyalituwa tewali muntu alitujjako likotekebosede the joy which will be greater than us no one shall grab it away from us king of glory mukama bentu bendagula mukama essanyu eryolubeerera ndagula abantu bo Yesu mukama w'abakaba bapataninga naawe begatta naawe bakolera wamu naawe baviireyo olwaleero bakolera ebyamagalo Yesu mu lunaku lunayi mukama betuyingidde olulala mukama w'abakaba Yesu wane Uganda ye mukama nga ziri ssaawa 11 mukama n'ekitundu mukama nsaba weegolomize oviireyo abantu bo mukama bakolera ebyamagalo mukama abantu abali mu Amerika abantu abali e Canada abantu abali e UK abantu abali e Germany abayiga mukama gaabo abantu abali Saudi Arabia abantu abali South Africa mukama w'abakaba Yesu bana Uganda abali e China tulangira amafuta gago olwaleero bulinnya lyabakaba ffe Yesu agasirise emiyaga njogera ku miyaga betwogera ku miyaga tutegeeza ebisomoza tutegeeza ebiremesa tutegeeza ebiralikiriza tutegeeza ebitiisa tutegeeza amalogo babali bakuloga tusubula omuliro olwaleero ndagira eddogo okufuluka byokyebwa olwaleero I have the plans I have for you plans not to fail you but plans to prosper you rikotekebosente ezo plani katonda zalira kubanga buli lwezituukirira ekitiibwa kya katonda kiba kikulabikirako ekitiibwa kya katonda kiba kimuddira amatendo gaba gamuddira ekyo Yesu kyayogera n'agamba buli kyemwe naasabanga kyonna bulinnya lya kitange ekyo mu linnya lyange ekyo kitange anaakibawanga erinnya lye ligulumiziwenga mu mwana bulinnya lya mukama ffe Yesu waliwo amafuta gaabo waliwo amaanyi ga katonda nsobola amafuta ga katonda engalo ya katonda ekobako ekusitula mu mitawaana amaanyi gaabo kaba gaabo ate amafuta gakula ebikoliko buli ekibadde kyakusiba tola amaanyi ga katonda bulinnya lya mukama ffe Yesu ekibadde kyakulemesa teeba osimula olwaleero bulinnya lya mukama ffe Yesu oba mizimu gyabika teeba osimula olwaleero bulinnya lya mukama ffe Yesu bikolimo bisiraani teeba olwaleero najjidde mu mafuta agasirise emiyaga najjidde mu mafuta agagulawo enzigi ezaggalwa ndagula enzigi z'amawanga ndagula financial breakthrough ndagula okwenyezebwako ndagula promotion yo atalina buli babadde akaba tolo balimo gw'ekyamagiro ate embuyaga evuddewo amacagaleero tulina Yesu asomosa alagira embuyaga nemuwulira ono n'abeera amala mu lyato lyo n'abeera mu lyato Yesu n'abeera mu bulamu bwo mu linnya lya mukama waffe Yesu ajja mu buli ebiremesa yafuuka ekiremesa ebibadde bikulemesanga rikotekebosene bwebale empologomaita webale katonda w'amaanyi olw'amaanyi goleisakyo mu linnya lya mukama waffe Yesu obaana wa katonda olamu nangira kuwonyezebwa kwata awakuluma wonna woli emizimu gibadde gikuba okola sente naye osumalira amalwaliro kwata awakulumaawo ndagira kansa okubula ndagira sikosero okubula ndagula athima okubula ndagula pressure okubula bulinnya lya mukama waffe Yesu tugoba omuzimu gwe bayita COVID-19 guno guwambye ensi yonna batandise era gusinza ffe tugenda kusinza COVID-19 tugenda kusinza Yesu alina amaanyi agaziyiza emiyaga bayibuli egamba he was given a name which is above any other name. Oh my God, nsumula amafuta nagira omuzimu gwa COVID gwokyebwa omuliro olwaleero mu linnya lya mukama waffe Yesu ngugoba mu America ngugoba mu Italy ngugoba mu China ngugoba mu France ngugoba mu Germany ngugoba mu Africa ngugoba mu Australia mu linnya lya mukama waffe Yesu guveeyo mu Brazil yonna gye gubadde gwekumye omuzimu gwa corona ngugoba mu Canada gwokyebwe ngugoba ngukolimira olwaleero
bulinye lyabakama ffe Yesu tetugenda kusirika oluusa olunaku korona ng'ofuuse lugero tukulagira olwaliro ove mu bantu ba Katonda ove mu nsi yaffe ensi n'okujjula bayibuli egamba bya Mukama si byakolera banyabona bassebo kanisa ziraddamu okusinza tunaddamu okubuulira enjiri ekyoyo kya korona kino ekibadde kiremesa enjiri ekiremesa abakanisa okusinza tukiragira olwaliro kyokyepe kiva mu kubo yaffe omuyaga gwe bayita korona tugulagira olwaliro okusirika mu linnya lya Yesu Katonda nga bwe ali omulamu gw'omanye erinnya ly'omuyaga ogwakulumba n'ebigenda obulamu enteekateeka z'olina oyagala kuzimba watandikako okukola ebintu ebyomugaso naye ne wabeera ebintu ebyafuuka enkonga egyoli ebyo byonjogerako buli lwokola partnership ne Yesu ebyo tasobola kubireka nga bikyayinayo kubanga ekigendererwa kya Yesu kwe kubeera ng'ogendako ku the other side. Yesu yalina ekigendererwa bano ke bamaze okwegatta naye ke bamaze okukolera kwamu nabo abasomosi bagendeko emitala weeri emitala weeri banyabone bassebo rekobo shanderebo rekotekebo santa titukiweereddwa ekyo tulimala nekifuna webase Yesu webase mpologomaida webase Katonda akola yabagiro kubanga ogenda kusomoka ogenda kubotola amashanderebo rikotekebo santa bwebale mpologomaida webale Katonda w'amaanyi ndaba enzigi ezibeggulira bantu mwe betusaba nabo amacagalo mu linnya lya Yesu era enkya n'essaabaze ezimu beera ng'otwegattako tugenda kusaba naawe osobola okuweereza ensigoyo osobola okuweereza ekimu ky'ekumi mu linnya lya Mukama waffe Yesu obbaala wa Katonda obulamu owagira omulimu guno tusobola okubuulira enjiri tulangira amafuta fe tuli mu kusiba n'okusaba twasalawo obutasirika notantiiru ng'ogenze magenda go notantiiru Bethel Church kanisa asabi pasatalema musajja musabi musajja mukumi wa byoto banyabone baseba nkakasa byonna bye bakwogerako bulimba medical report zonna bulimba Katonda agenda kuzidisprovinga obeere mulamu mu linnya lya Yesu balaba agamba tolibeera bwoti bo bantu buntu balina we bakoma bayibuli egamba nti whose report shall we believe in Isaiah 53 whose report shall we believe banyabone basebo tulina Katonda akyusa seasons tulina Katonda akyusa ebiro tulina Katonda akyusa levels tulina Katonda banyabone basebo basigale nga beemunyamunya ekyo kye bagenda balabe b'okukomako okuddira bagenda kusigala beemunya ono si gwe twali twalemesa nga bw'olaba mu Yokaana 9 omwana gwe baali bazaala nga muzibe Yesu n'agamba no ono se yayonoona yadde abazadde be naye yali bw'atyo emirimo gya Katonda gimulabikireko emirimo gya Katonda mu nnaku ntono nnyo ndagula gy'oli nga nnaatera okuva ku mpewo ndagula gy'oli nti ennaku ntono nnyo ogenda kubeera n'obujulizi ennaku ntono nnyo ogenda kubeera n'oluyimba olupya ennaku ntono nnyo ogenda kubanga oli on the other side of the world on the other side gye batakabira maziga on the other side gye batasabiriza on the other side gye batatambuza bigere on the other side gye batasuzibwa on the other side gye babeera ne bibamala Dawudi agamba if the Lord the Lord is my shepherd I shall not want ndagula Katonda wateko banyabone basibu era Katonda bwakuwa omukisa nga bwe yayogera mu Deuteronomy chapter 8 n'agamba gwe mutuukanga kati mu magenda gammwe temwerabiranga wagira buweereza temwerabiranga kutambulira mu butuukirivu temwerabiranga abantu abamu bononesebwa amala okutuuka ku the other side esente ate zimulalusa n'atandika okukola obugenzi n'atandika kunywa mwenge n'atandika kuyayuka ebyokusaba n'abivaako gwe tobeera bwotyo sigala ng'okyatambulira wamu mu lyato ne Yesu sigala ng'okyatambulira mu butuukirivu sigala ng'okyatambulira mu makubo ga Katonda sigala ng'okola partnership ne Yesu ono tasobola kuleka memeyo mu ntaana kuvunda mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omuntu atalokokanga osobola okuddamu ebigambo bino ayi Yesu nkwebaza mpulidde ekigambo kyo ndokosa olwaleero awatali kuwalizibwa osobola okugenda ku YouTube n'obeera nga oteekamu Bethel Center Church Iganga ogenda kubanga otulaba era ng'oyongera okutunyumira programu zaffe nga bwe zitambula mu linnya lya Mukama waffe Yesu ku Facebook ku Instagram konna kwe tuli tubeera nga tukusabira osobola okuweereza prayer request yo
ku namba eno ku WhatsApp namba yange 07829 992 oba 07000 5 You can send in your prayer request on this one of these numbers 0782 74 92 02 or 0700 56 86 27. Even your support, you can send it on one of those numbers. It will reach us and you will be blessed in Jesus' mighty name. Telima Julius Gemanya Gangi to sinkano na kurencha muweleze prayer questions amwe ndebendo kuzisabira ogugwemu kumilimo gyempulira mu emirembe mulinye lya Mukama ffe Yesu togenda kulemererwa ogenda kusomoka otoke mu magenda go. Bye bye.